omuko ajene muno kajaso dokubanga ajiramu irayo yomwami rubisiriza yemuko anekane kanide mu koti ya blue akosa anekanzo emuruka iyo ajajiddemu mwatu etemya ngo omuntu erefananira dalala bulungi omu muko amasoba dokubanga ajira ili kumiwa butidibili kumiwa na manye ili tinted inteka teka okwa ukana kuko na mikole emirala era nga uwulira inteka teke ziliwo omuko asobola kubanga yingira munda awamu ne motoka asibi neno bya kuvira mu bweru anti atasi mbolu nyeriri nedda wabula abagala emmotoka eyiye asobola kubanga yo eyingira direct best man n'abalala abagirimu atufuna bakubanga tubategeera atugenda bategeera mu maaso awo yeye emmotoka omukulu mwajjidde ngayo mugiraba emmotoka nzirugavu ze zino ndowooza ze bagamba nti gundi yalidde mu ggwanga olukwe bamuwadde emmotoka nedda netumumanyi nga munnabyabufuzi naye ate ze zimu ku mmotoka tebasobodde okubanga bajja nazo mu mwenyi ne mwenyini atetugenda kubanga tubajjako amaaso kubanga we wali ekinyusi era omukulu omumwali era mwagenda okubanga ayingirira abaagala bamuyingize dayirekiti sibya kubanga bamufulumya wuuyo ndowooza asobodde okubanga abigaana n'agamba nange ndi muntu wa bulijjo era sijja kuva ku buwangwa na nono kanfulumemu ate ensi enetegereza kale yoyo omwami engayo mulaba anekaanekanye bulungi nnyo era ayambadde ekooti nga bw'ogiraba ya papo eri efaananira ddala bulungi wamu ne bestimani we abasobodde okubanga bambadde era bwe batyo ne banekaanekana banyumidde ddala nga bw'obalaba era bwe bagenda okubanga bakulemberamu abagenyi baabwe kale It's 16 p.m. now.